Asano kutendwanga n'okwebazibwanga okusookera ddala mutonzi wo, mutonzi wange. Mu bulamu olina okwegendereza ennyo ebimunyiiza era n'obyekuuma. Olina okwettanira ennyo by'ayagala era ebimusanyusa. Anti yali emabega wa byonna ebitegeeza obulamu bwo. Mu by'oba weegendereza, kigambo mikutu gya mpuliziganya. Kirungi nnyo bw'okikwata obulungi. Kya bulabe nnyo singa tokyegendereza. Faayo nnyo ku mutimbagano, ku mikutu gy'empuliziganya egy'enjawulo, WhatsApp, Facebook, TikTok, bubaka ki bw'otuweereza? Era muli owulira oyagala tutegeere ki? Mu bubaka obwo bw'otuweereza, sooka obweweereze. Osika ekifaananyi nga maama wo yabufunye oba taata wo. Kale butuuse ku jjajjaawo. Muli olaba nga bwe baba abaana bo obubaka obwo babufunye bubazimba. Bwe tunaabigattagatta ebyo, kinaatuwa obubaka obw'omugaso bwe tunaafunanga mu bantu baffe ab'enjawulo. Genderera nnyo okuweereza kyangu, naye tosobola ate kunonayo. Bingi tujja byejjusa nga twafa dda, ng'abaana baffe be balaba ebifaananyi bye twaleka. Gwe muli olaba wandyegombye maama wo singa yaleka ebifaananyi by'otuweereza nga gw'olaba bw'atyo. Ebifaananyi ebyo n'obubaka obwo, mwana wange, omutonzi waffenna abutusasula. Ebifaananyi n'obubaka bwe tuweereza, omutonzi waffenna abitusasula. Ebimu emirundi ebiri kuno ku nsi n'oluvannyuma lw'obulamu bw'ensi, ebimu agenda abituterekedde tulibisasulira. Olunaku lwe tulimusinkana, lowooza nnyo ku bubaka bw'ogenda okuweereza. Tereza, weebuuze ki ky'ogenderedde mu kubuweereza. Oboolyawo tunaagasibwa mu by'otuweereza era tunaataasibwa mu by'otojja tuweereza olw'okusooka okufumiitiriza n'okwebuuza ekigendererwa ekituufu. Genderera buli mukutu gwa byampuliziganya okuviira ddala ku TV, rediyo, jangu ku ssimu n'ebiri mu layini eyo. Obubaka bulowoozeeko nga tonnabuweereza, olyoke obutuweereze nga ddala olaba nga butusaana.